nga waliwo n'omwami naye nga buli lwayingisa n'afulumya omukira ne gukoona ku nfuli ne guddayo nga naddala ng'omukyala ng'obuguma bulungi. Abaami baagala nnyo bamiima kumiima emukira gwabwe n'ogunyiga embolo n'oginyiga kati omanya ako kasayiro ogikira oba ogasama ki amagulu omwami oba omunyiga muli aba ayingira bw'avaayo bw'ayingira bw'akola ki bw'avaayo akakasayiro nako kaba mazisa mangu. Mukyala okitegedde bw'oba omalirawo manya nti omwami bw'aba amala mangu n'omuteekaawo waagenda okumalira nawe oba wafunye firingi ng'owulira akusonsedde muli akusensedde owulira wenna tokyategeera oli oyagala kulaluka manaye okumala kuno okulalusa abakyala weegendereza nnyo g'omwami ali ebyo buzi n'omukyala n'amala olaba ng'agudde awulira ate omukyala bw'amala bakwano mujja kugamba nti se akasenga buti ye bwamala bwatyo bwabeera ekyo kankireke nenze manyi omukyala bwamala oba aba akoze ekyo aba awulira omubiri gwe nagumuluma oyinza omugamba ayimirira awo n'agwa ekigo anti yenna aba akankana ng'amagulu gakola gati kati ng'omwami w'obeera n'ogamba mulimo ngomaze bakyala nno ndi ku bakyala engeri gy'oyinza okumaliramu okumu n'omwami wo ng'abadde amala mangu nga tanajja wasenga buti kufuna ki kufuna ddagala kati g'omukyala omulala oba ako kasitayiro tekakumazisa amanyi buli omu alina sitayiro ze njazoogera nzimaleyo golondeko sitayiro ekola ti ekumazisa amangu osobole okumalira kumu n'omwami wo aleme kuleka mu buswanti kubankawanka ate ogende wani ebwasikaali oba wanaiba mu abali ku mezi golaba olulenzi lwakola omubiri lukuyitako nogaba naye omusajja teyamazisiza laba omwana w'omuntu waba okitegeera mukwano. Kati osobola okukola akasitayiro ke nabasomesaako akakabuzi naye si kabuzi oli ow'okugira bw'oti n'onyeenya bw'oti amabina ye bwakukoona bwakukoona osobola okukola akabuzi naye ng'ogasa amagulu nga toyiniikuluza kabina wabula nga weebase buki bwebase wambagerezeemu katini kambagerezeemu katini kyengezaako bagamba nga toyiniikuluza kabina nga toyiniikuliza kabina otya bwote naye bw'oba ogatta amagulu buli luba muwanvuwano lwakuba ndi mu ntebe n'ogawanvuwa n'osiba bw'otyo omukira n'ogusibira mu mmana kati omwami bw'aba akoona bw'onyiga oza ku ttaka bw'okomyawo waggulu bw'ogunyiga bw'oti mpozi njogero bajjukiza nti tulina masaagi tukola masaagi abakyala mwagala nnyo ka masaagi kano ak'omu bisambi tukola masaagi tulina abaana ab'obuwala tulina abaana ab'obulenzi kutandikira ku myaka 18 okwambuka waggulu omukyala oyagala mwami yabakolako masaagi oba mukyala munno nabo tubalina omwami oyagala omwana w'obuwala anakolako masaagi bulungi nnyo naye bonna bonna tukolaki tubalina nti tulina eddagala ery'omukisenge tulina eddagala ery'omukisenge tusika enfuli tulina eddagala ly'amazzi tulina eddagala ery'amaanyi g'ekisajja nga omwami oli eyo obulamu amaanyi gwe gamba nti nnyima bwengwa sisobola zina bulungi mukazi tulina eddagala ery'amaanyi g'ekisajja tulina eddagala eryongeza ku sayizi ku musajja tukola delivery oba weetaaza eddagala wonna woosobodde kutuusaako oba ozze osobola okujja n'otunyonnyola ekizibu kyo ne tukola ki ne tubeera nga tukutaasa tusangibwa wano bweyogerere kumpi nnyonnyonnyo enamba y'essimu eri 0705 76 70 63 oba osindikidde message ku WhatsApp ne mbeera nga sobodde kuddamu osobola okunkubira direct bw'oba ng'olina bizinesi.